Mugamba mtia abali ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Embassava mugene maso no jega takolalero ebe togere ku balongo wa munena alongo olwensonga waliwo omwami eyambuziza ku nsonga eyo nti nsobola okugoba nalongo mu maka gange wambuzize ensonga eyo wakati okusookera ddala ekyamazima alina ababiri kiba kizibu nnyo okumala gamujja mu nnyumba eyo. Naddala mwazaalidde abaana abo kiba kizibu nnyo okumugoba mu nnyumba eyo ekyo nkubuulira. Osobola okukozesa obuyinza bwo ng'omusajja n'omugoba n'omusibirako ebyo n'omugamba genda kukooye tekiba na buzibu. Naye ky'aba agenda okufuna okuwulira naawe obeera ojja kifuna ng'omusajja ate kiyinza n'okusingawokko. Kuba ebiseera ebisinga abalongo bano naddala ng'obazadde n'obayisa mu buwangwa baba balungi nnyo gwe ssaalongo ne nnaalongo kiba kizibu okusigala kye kimu ekyo mbabuulira kuba abalongo bano be balongo abalongoosa amakubo gammwe gonna ag'enfuna be balongo abalongoosa emikisa gyammwe ne gijja nga gya mikisa n'olwekyo abalongo abo balongo ba mikisa singa babeera bazze mu makaago mu nnyumba yo kakati ku kibuuzo ekyo kye wambuuzizza. Nnaalongo teyeetaaga kugoba. Nnaalongo si kirungi kumukyawa. Nga ggwe bw'okirowooza nti ojja kuva eri omugambe nti nnyabo nkukooye genda ewammwe. Oba weebuzeebuze mu neebuzaabuze eyo ey'enjawulo nga toyagala muwa buyambi, tolekawo ssente zaakulya, kwegamba ne weebuzaabuza ng'oyagala Nnaalongo oyo yeetamwe ave mu nnyumba eyo anobe. N'olwekyo si kirungi. Kimanye nti Nnaalongo oyo singa onaamugoba mu maka ago wamu n'abalongo ne bagenda mu mbeera y'okubonaabona gwe Ssaalongo n'obeera ng'oli bulungi oli ekyemisana weeyagala naye bano abaana ne babeera mu mbeera ey'okubonaabona ng'ak'okulya tebakalaba Nnaalongo n'abeera mu mbeera ey'okubonaabona n'abeera mu bikaseera abeera mu mbeera ey'okukaaba amaziga Ssaalongo tosobola kusigala kye kimu ojja kubeera mu mbeera ey'okubonaabona ebintu byo bijja kwonooneka bizinensi zisobola okufa bulungi nnyo mpola mpola akasente osobola okubeera ng'obadde okafuna ne kabeera nga kafa mu bintu ebitategeerekeka oba obadde olina bizinensi ne ziggwaawo mu mpola mpola oyinza obutakitunuulira nti kivudde ku mbeera gy'oyisaamu abaana abo oba maama waabwe kye mulina okumanya kisobola okubeerawo bulungi nnyo nga kivudde ku balongo abo botadde mu mbeera y'okubabonyaabonya nga tobawa buyambi maama waabwe akusaba obuyambi tobubawa ate nga ggwe gy'oli oli mu mbeera nnungi ssente ozifuna kiba kyangu okufuna embeera y'okubonaabona naawe mu mpola mpola ekyo nkubuulira n'olwekyo bw'oba olina ekirowoozo ggwe Ssaalongo ey'okugoba mukyalawo nga yazaala abalongo nga mwabalula bulungi beera ng'okisazaamu olw'ensonga tekiba kirungi n'omulundi n'ogumu. Ekyamazima Ssaalongo we kiba kisobose ng'olemeddwa okwatagana ne mukyala wo Nnaalongo oyo gwe kennyini osobola okunoba n'onoonya w'obeera naye Nnaalongo n'omuleka mu nnyumba eyo n'abaana abo kuba wadde obeera onobye gwe Ssaalongo obanga omukazi oyo kale akkiriza n'agenda naye obeera oteekeddwa okumuwa obuyambi gy'okoma okwagala abaana baabo abalongo wamu ne maama waabwe naawe gy'ojja okukoma okubeera n'emirembe mu byenfuna mu by'obulamu mu mbeera yo eya bulijjo ojja kuba n'emirembe singa onaayagala abalongo abo bwe kityo bwe kiri kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola WhatsApp namba yange eri 0 77 87 4 01 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Faith Wachaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Embassava mugene mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba.